Oba mujukira buno obweddo bwabato emu emuga biri biringanya satu satu ee naboje ebyonno bitontome ebyo bitontome atoja kutuka kudala lirye lya waguru ku university bakubuze all children is literature babikuzemu babi obiwandike na ye bitontome wano tuinamu omulya mmere koyi akawandikibwa kiza mukasa ne tubeera na kana akatabo aka Buganda abenda emu Buganda abende emu akawandikibwa mami Hugo Sematimba norecho muno mwe basimbuliza na wano ne basimbuliza yo ne bakwa ebibuzo bibiri wabulolonda mu kitya chimu bubonero abiri mu butano au nsubira ontegedde bulungi omeezi akitegedde waniko omukono nti au ntegedde wo ntegedde ekyokukola aha chenkana ekibiina kyonna omulala tegeeza munno akulyawo kumpi emizannyo tuina muli tuchowe mizannyo mchundu cha kitundu cha emizannyo bwe butabo bubiri obwe mizanyo wansoba doli nakatabo kamwa ko muzanyo nze mbimaze wano obuta